Basebo ne banyabo, amannya nze Reino Omusoyisoyi. Mu kazannyo kano mbadde nkola nga muganda w'ono ebyengalo. Yatambula. Ekyo kino tekibaddeeko. Kiki naye kasozi kiki kuwa amawulire? Bannaye, tukola balina okola emistake egi, bakubire nga baseka n'okuseka. Hello. Ojja sooka wulira nseko. Hello. At last. At last. Ayo. Are you coming there or we are coming for you? Tukukime oba gwe jangu eno? Azije. Maliriza okole mistake agi. Njagala otegeeza abantu bwe Makindye. Nyongera bajjukiza abali wano, bannaye, kino kya ssanyu ate kubamu kya nnaku. Lubega, njagala okikkirize. Basaba banyabo, abantu b'oku Vox, Arsenal teyakiika mu Champions League awamu n'ekyo ne Man U teyakiika. Basaba banyabo, Man City bwe teyatwala ekikopo. Mwebali kumpuliriza, isaawo bwebadde oyisaawo. Baleeza buli omu ayiseewo kyayisaawo. Isaawo kyoyisaawo. Yeah. Eh, sorry, bana, nkyabajjukiza ekisembayo. Ekisembayo, Arsenal teyagenda mu Champions League. Siddamu, siddamu. Yankufidde ka story. Mukwano gange yanyumiza. Wangi? Nze simanyi yakiika, naye nga weeri eri awo. Mukwano gange yagamba. Eri mu Europa. Mukwano gange yanyumiza jjajjaawe. Nanga jjajjaawe ku mulembe gwa Amini baali aba Babiri. Nakyali wange yangamba kata tuleme kuzaalibwa kubanga jjajjaawe azaala kitaawe. Ajjajjaawo azaala kitaawe yakola atya? Baali bali mu lutalo lwa Amini. Kulaba. Ali ne munne batambula. 1971. Obadde owaana abasajja ba Museveni nti bakambwe, kankulaga abambiini baba batambula ne munne ne bava mu basajja ba Amini abatemu ngaki. Gwe. Bakambwe. Bakulisa sapatu. Mukwano gwe ne bamutemako omutwe twe kugwa wali ng'alaba nti jjajjaawe nga yaddako ebisajja ne bijja n'ekijambiya nebimuwa option, yes. Bbiri. Lwali jjajjaawe ebiseera ebyo yali muvubuka nga wakiwaga ekifuba kikomeeri. Munene mulungi. Either tukusiyaga, either tukola ki? Tumusira. Oba tukutemako omutwe kati. No, kajjajja bamukola ki? Omanyoko yalibadde mulamu bimunyumiza ngaye bamuwa option bbiri: either tukusiyaga oba tukutemako omutwe. Kati ani anyumya? Jjajja bamukola ki? Yakubeerawo emboozi. Baba bagezi amatono, jjajja anyumisa omwana kitegeeza ku option bbiri yalondako emu, ensonga lwaki mulamu. Jjajja bamufuntuka. Omanyi Uganda. Mu mbeera y'emu, basebe n'abasajja abali wano, abakwanakwana, mukirekere awo. Olina abawala bangi, maama we yadija mu ssimu zo, nosevingamu maama we erinnya lye nga bwe liri nti Adija, n'okwanayo n'Adija. Mukwano gwange kyamutuuseko, n'akwana maama we, ajjayo bwati apakukaakira bwati akwa mu Adija ti. Hello. Atandika okwogera ebigambo ebinene. Hello. Baby, buju. Why? Hi, darling. Buju. Hi, darling. Omuntu akuyita erinnya eryo aba akumanyi nnyo. Maama wasobola okuyita erinnya naawe nerikwewuza bazoketa. Adija. Bazoketa. Adija kyono. Nze maama wo. Eh? Ah, maama ayina taliiwo, esimu yagindekedde. Gyemubeeramu emakindi. Nedda. Uganda, basawo ne banyamu, bategeeza ntuddayo mu lockdown. Waliwo ekirwadde ekigenda okujja. Naye no lockdown gyetugenda okuddamu eri modern. Abachina bagenda tukolerayo akuuma nga buli kyoyagala nga kalinga roboti. Onyiga bunyizi oba oyagala bino ebya comedy biveewo, ng'obeerako n'ofuna essanyu otya. Myaka 2070 eyo abali baawo. Akuuma kabeera awo, n'ojja onyiga epeesa. Bweki n'okassaako ti. Tukwaniriza ku Ssanyu Customer Care. Oyagala kusanyuka, nyiga emu. Oyagala kunyiga, nyiga bbiri. Oyagala kunyiga Kunyinyibala nyiga 3. Tuli mu 27. Oyagala kunyinyibala nyiga 3. Kansooke nnyigemu then nkole ki? Sanyuke kuba ebinyiiza bye bisooka. N'onyiga 2 bwe ti. Kasitoma afuno. Twagala okuwa amawulire nti Muhoozi yakyafuga. Oyagala kufuna puresha nyiga 4. Kanzifune, kanzifune. Ti. Kasitoma afe obulungi. Ne mutabani wa Muhoozi yatandise birthday. Oyo Bobi ng'aliwa? Bobi ng'aliwa oyo? Oyagala kugwa ddalu nyiga 10. Nyiga 10 ki? Kasitoma afe omulungi. Bobi Wine yagwa mu lyato, yagwa mu nnyanja ne famire ye ne mikwano gye. Kati olwo Nubian aliwa? Nubian aliwa? Oyagala kwewuunya nsi? Oyagala kwewuunya nsi? Nyiga 1. Kale 1, Nubian aliwa? Nubian Lee ye bodyguard wa Muhoozi. N'ogabulagireyo kambeeyo. Kambeeyo. Kagende ku ssanyu. Kogere ku ssanyu. Ekyuma kinyige kikuwe essanyu. Nfuna ku ssanyu munna. Kwaniriza ku Pleasure Customer Care Services. Oyagala ssanyu? Nyiga 1. Awo wennyini njagala ssanyu. Oyagala ssanyu lya musawo Muganda? Nyiga 2. Oyagala lya member of parliament? Nyiga 3. Oyagala minisita? Nyiga 4. Nsooke nsanyukire mu baminisita. Mpeeyo ngwe. Nsooke mbasawo Abaganda. Mbasawo Abaganda. Kasoma afe omulungi. Oyagala Mama Fiina? Bukadde 3. Oyagala Ssenga Kulannama? Miliyoni 2. Oyagala Ssenga alinyiikira? Oyo tukuwola. Nga yagwepre. Ayo kampeeyo kangende mu baminisita. Njagala baminisita. Kasoma afe omulungi. Minisita w'ebyenjigiriza tetukyayinawo. Eminisita yavaawo. Genda maaso. Naye maama Nabbanja ggulu abadde akyamukozesa. Njagala aliwo. Oyagala ki? Aliwo. Kasoma afe omulungi onyizeemu minisita w'ebigalo Stella Nyanzi. Simwagala, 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 n'olinyiga nnyo. Onyize emirundi mingi ayingidde mu nnyumba yo. N'onyiga. Bw'oba ogigyeko ali ku kitanda kyo wansi. N'ogamba akambe mu baminisita, kagendeko mu bayimbi, jangu mu bayimbi. Kagende bayimbi ekiri. Tukwaniriza ku bayimbi Customer Care. Oyagala Shiraga Shumba nyiga 1. Winnie Nwagi nyiga 2. Shiba Kalungi nyiga 3. Vinka nyiga 4. Maama Halima nyiga 5. Aya kansooke nzite omukadde ono aveewo. Nzire kuba n'abato. Maama ganda twewaga. Kansooke nzite omukadde ono. Nnya Maama Halima. Webale kunyiga Maama Halima. Naye Kabaka abadde akyamumaliriza. Sooka oddeyo ku baasoose. Aya kale kanfune Winnie Nwagi. Ti. Oyo sooka omulinde mu makya alina byemaliriza ne Reina omusoyisoyi. Yabagige, basigaddeyo 2. Yagala kanfune Shiba. Ti. Tukwaniriza ku Shiba Customer Care. Oyagala musanga mu State House nyiga 1. Oyagala musanga wuwe waka nyiga 2. Oyagala musanga wange ti. Kasaba mu Shiba akyali mu State House. Ekyuma ne kikuyirawo amannya amalala. Kasoma afe omulungi oyagala Katale Musaasira nyiga 1. Oyagala Maureen Nantume nyiga 2. Stecia Mayanja nyiga 0. Maureen Nantume. Kasoma afe omulungi ojja fiira bwereere. Ani? Alina infection. Ndeka nfe. Kasoma afe omulungi ofa olaba. Ndeka nfe. Ndeka nfe, ndeka nfe, ndeka nfe, ndeka nfe. Ako k'oyinza okwatibwa mukenenya. Ayi. Kati otuuka essaawa n'ogamba, ye abamu abantu abamu bali ludda wa? Ngani? Okitegeera? Jangu onyige. Kale Kasoma afe omulungi oyagala okumanya Katale Musaasira gy'ali. Nyiga 5. 5. Nyiga 5. Aliriddawa? Kasoma waffe omulungi ki ekyuma kinoonya. Kasoma waffe omulungi. Omukyala ng'ali mu lubiri emmengo. Ng'ali mu lubiri emmengo. Akola ki? Era alinaani? Ali ne Katikkiro omupya aliko. Katikkiro ki? Frank Gashumba. Gashumba tasobola kuba Katikkiro wa Buganda. Kale Katikkiro ki? Abe Mukiibi. Aba alimu obwa Katikkiro. Bakola ki? Bakola ki? Kasoma waffe omulungi, tukakase nti togenda kwetuga ng'otegedde kye bakola. Sijja kwetuga. Bakola ki Katikkiro? Babe. Nyiga 5 okakase nti ky'onoonyerezaako okimanyi kati musajja gwe. Watugenza kitula nga Katikkiro si aliwo. Ani aliwo? Bwene yennyini. Aliwo. Bw'oba oyagala okumanya kye bakola nyiga 0. Bakola ki? Bamuguza ttaka. Wali ekibbo. Olowooza bakola ki? Oli musiru. Simanyi. Obadde olwo ekyuma gwe kita kisiru. Simanyi. Wagakyo nekiraba. Simanyi. Kabuulire Kasozi.